nagaliza Buganda kuonesa basajja Kabaka zino information embi ennyo. Njagala buli muntu yenna atagenge mu Uganda, Abaganda mwenegye muli mu nsi yonna, waliwo ekitalinda empologoma ya Buganda eri mu buwambe bwetwogerera essaawa zino. Nzize nkola programu zino emuli Bulange Mmengo nga nze omu ku bantu abasooka okutegeera biki ebigenda okwapeninga mu Buganda gye bujja katono. Era ne ku ssaala najja ne mbategeeza nti waliwo enjega enetera ttugwira. Kale enaali kuno nsaba osaasanya akatambi kano ogobudde bukyalingira kakolera ekyo kagezengera kwera 30 zokka, then tuyoke tugendyoko tunasika lunaku Ranger. Mukama asaasira. Mwenna Abaganda gye muli ne Bannayuganda abaagala emirembe, naddala abali mu magye, abali mu poliisi, abali mu bitongole eby'enjawulo, bambi ba paliyamenti, abaddukanya ebyenfuna mu ggwanga, na buli muntu yenna si kinomo gy'oli, amannya gayinza n'omuye. Njogera ebigambo bino nga ntegera ate ebigambo byange. Njala otegeeza eggwanga nti ensi bwe begenda otabanguka, abantu abasinga obungi beesulira gwa Naggamba. Naye ebikolwa Museveni byakola essaawa zino ne famire ne mutabani we bijja kuvaako ekiyiwa mu ssaayi n'okutta abantu mu Uganda ng'abantu mwesudde gwa Naggamba muganya okwogera ensonga zino. Njagala nga sinatandika katambi kano mumpitire abantu bano wammanga. Njagala mumpitire omukulu Charles Peter Mayiga Wasanya abeere ku Vidi eno. Njagala mumpitire Muhoozi Kanyirugaba. Njagala mumpitire omukyala gwe bayita Sarah Kagere, David Wasajja, Museveni ne Agnes Nabaloga n'abakungu abali Mmengo bonna bajje ku Vidi eno bulungi nnyo. Njagala musaasanye Vidi eno. Njagala musasitira kudda kukola video yaakubiri ekimu kimanyi kuba n'obudde bugenze. Yensonga lwaki njagala musasanye video eno. Kyannaku nti omuntu obudamu ate oluvannyuma n'akufuulira ekyambika. Njagala sooka mbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka nabategeeza omwezi guli nti Ssaabasajja Kabaka yafulumamu ogenda okukyalako ewa Kasujja. Omukulu afuto badde Mmengo Mayiga n'ateekawo emisinde gye ng'akimanyi bulungi gino Ssaabasajja Kabaka taliwo yagenze okukyala wa Kasujja. Bwe yalabanga emisinde gyengedde gituuse nga tayina bw'agenda agamba Baganda Ssaabasajja Kabaka taliwo, Mayiga n'ajja n'akola aka press conference n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yafuluma mu ennaku z'omwezi n'azoogera nga tenzi namusooka, n'ajja n'agamba olw'ensonga eyo nti Ssaabasajja Kabaka asiimye nti mwannyina agyasa na mwannyina Agnes Nabaloga oba Nabalamba yagenda okusimbula emisinde egyo era ebyali mu lubiri mwabiraba. Nenzija ne mbagamba ku Sunday kwenyine bagamba nti ebintu byonna Mayiga byayogera byonna byakiyayi si bituufu, waliwo enteekateeka. Nababulira enteekateeka era najja ne nkola vidiyo mbagamba nti Ssaabasajja Kabaka afulumye bweru w'eggwanga naye nga bamusindiseeko n'ekibinja eky'abantu batera kutambula nabo bamalize mission y'okumuggyawo ng'ali wabweru w'eggwanga. Nsuubira okuba nti kye nayogera kyali kituufu era nga nkitegeeza, nali kitegeeza. Nzize nkola programu zino nga mbategeeza nti Ssemwayi kulembera James Birungi ng'ekubira gulabu ya Muhoozi ne Museveni, David Wasajja, Charles Peter Mayiga, Sarah Kagere, Agnes Nabaloga ne David Wasajja balina enteekateeka etta Ssaabasajja Kabaka beddiza obuyinza nga Museveni bwe yabawa mission y'okukikola. Ndowooza bwe twogerera essaawa zino ebitundu nga 6 ku buli 10 mission ezo kuba ng'etuukiridde. Abanyabo ne basibo mwenna, abalangira n'abambejje basava ne bannava ne bannayuganda mwenna, njala bategeeza n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka ku lunaku olw'ebbalaza luno olwa wiiki eno yakomyewo, yabadde akomawo okuva yali agenze okufuna obujjanjabi, n'awambibwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'abuzibwawo era tamanyikiddwako mayitire, naye nga information gye nnina nti bamukwata ku Sunday ekiro. Abantu bonna be yagenda nabo be nabagamba mu katambi kali bukadde bonna bo baafuluma ennyonyi era ne babakwasa emigugu gya Ssaabasajja Kabaka ne bamusigaza ng'omuntu ne bamuwamba ku kisaawe n'atwalibwa mu kifo ekitannategeerekeka era gy'atamanyi nti gitamanyi nti bamulamu essaawa zino olw'ensonga waliwo mission ey'okumukola kye baakola omugenzi yali Speaker wa Uganda Jacob Oulanyah nti bamale omuchunya bamutte ate badde mbafulumye enjole ye ate bagikume bagende nti Ssaabasajja Kabaka yakisizza omukono mu ngabo ng'ali bweru wa ggwanga. Njala tegeza Obuganda Ssaabasajja Kabaka ku Mande ekiro nga yali akoma mu Buganda okulamula yawambibwa ku kisaawe Entebbe ku biragiro bya Muhoozi ne Museveni nga bamwagala mufu essaawa yonna. Wetwogerera essaawa zino Mayiga bawakanya kye njogera nga musajja nnyo
alete Ssaabasajja Kabaka kebere Mmengo Mbulange Mmengo oba mu lukiiko lwa Buganda oba mu lubiri Mmengo enkya ng'awakanya information gyefulumiza nti Ssaabasajja Kabaka tebaamuwambye. N'abakungu bonna baamugendirako bonna baakomye bulungi nnyo mu bali mu Buganda bonna basirise era babadde Mmengo n'abadde bamanyi ensonga zino bonna bali mu kwebuzaabuza ng'afuka anaaba. Ayina Muganda ng'akolamu aviation ku kisaawe Entebbe oba ng'akolamu akola byakwerinda genda ofuna information bajja kugamba nti ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yawambiddwa ku kiro ekyakeesa olw'emmande era n'abuzibwawo tamanyiiko mayitire. Tusaba okuba nti gyali mulamu naye nga mission eriwo Mayiga mwagala mufu by all means bakole enteekateeka zaabwe y'ensonga lwaki yakyusa n'abakulembeze b'amasaza ab'amagombolola n'ateekako abalangira n'abambejja n'abantu abagenda omukolera emirimu gye ku lwa Museveni basaanyeewo Obuganda okutwala Obuganda. So kyonna kibagambye kijja mu Buganda n'ekijja mu Uganda muyinza kikwasaako emikono esatu. Bameba Parliament musirise, bannabyabufuzi musirise, bannabyanfuna musirise, Museveni ali mu kusaanyawo eggwanga n'okusaanya abantu ab'enkizo. Kitera kukola vidiyo zino emirundi ebiri olunaku. Naye nzizo kukola vidiyo n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka yawambiddwa ku lunaku olw'emmande ekiro bwe yabadde ng'akomawo mu nsi ye mu Bwakabaka bwe n'awambibwa abasajja ba SFC ku biragiro bya Charles Peter Mayiga. Nga abali mu lukwe luno mwemuli Museveni kenyiri yoseriti bahabulwa, mwemuli Charles Peter Mayiga, wasanya karo Charles Kamulengeja, muli Hose Kanyerugaba, Sara Kagere, Agnes Nabaroga, David Wasajja, n'abasigadde bonna kubanga mission bajimanyi bulungi nnyo. Kati njala tegeeza n'abantu abatamanyi Luganda. By names of Lumbia Fred, a Ugandan national based here in Turkey. Today is 24th of April. I've just come with the breaking news to inform the international community that His Majesty the Kabaka of Uganda, Rad Mutebi II, on his return back in his home country, Uganda, he was kidnapped at Entebbe Airport by the SFC on orders of Museveni and his son Muhoozi Kanyerugaba. As we speak right now, nobody knows where he is right now, but according to my sources, Museveni and his entire Tutsi dynasty, they want him dead by all means because Kabaka, he had become a stumbling block in Museveni's plan according to what he plans to do in Uganda. So Kabaka is a stumbling block. So he was kidnapped on Monday night when on his return when he's coming back to Uganda. So I'm here to inform the international community that please, we beg you kindly to put pressure on Museveni and his regime to show us where Kabaka is. I'm calling upon the American embassy, the British embassy, the German embassy, and the other international embassies in Kampala. Please, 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 we beg you kindly to put pressure on Museveni to bring out our king where he is right now, because he was kidnapped on Monday night on his return back to Uganda. This mission is tugamba nti kitalo nnyo, kitalo ddala. Eggwanga lye batugamba nti baleeta emirembe naye ate lirimu n'okuwamba abantu. Gwanga kye lirimu emirembe nga bannansi bawambibwa. Kale bandiwambye munnansi atamanyikiddwa naye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tubiwulira buwulizi bitusanga wano. Tetulina nnyo obujulizi bwabyo naye kirungi abyeyogera muntu mukulu era nga ateekwa okuba nti ayina sources wabijja. Anti bagamba nti wali omukka tewabula muliro. Tasobola kuvaayo n'ayogera ku nsonga eyo nga teyabagulizibwako bantu abali munda. Bw'olaba ng'ensonga ziyimiridde bwe zityo nti ne Kabaka awambibwa, olwo twesaasire. Omuntu wa bulijjo atalina ky'oli, banaakuwamba ani anaategeera nti owambiddwa. Ssaabasajja Kabaka ali mbuzibu. Bannayuganda ke kaseera okuwanika amaloboozi gammwe okusaba gavumenti etubuulire wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gy'ali. Kale tukkirize nti ayinza okuba akyali weeru nga bwe yagenda nti yagenda kujjanjabwa. Batulage olunaku ddi lwalikomawo, kubanga Katikkiro wa Buganda abamanyi mu nteekateeka za Ssaabasajja nti afulumye asuubira kukomawo weeru. Batubuulire olunaku lwe bamusuubira okudda, Bannayuganda bamwanirize mu bitiibwa ebijjuvu ng'abaaniriza Ssaabasajja Kabaka waabwe. Bwe kibeera nti kituufu yawambiddwa, Bannayuganda twekaabire.
era tukkirize nti eggwanga lyaffe lisaanyeewo kubanga bannayuganda bandi badde balwanirira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ate bo tebalina kibanyiiza ne bawulira ensonga ng'ey'okuwambibwa kwa Ssaabasajja Kabaka ne basigala nga buli omu musanyufu era ali ku mirimu gye buli omu agamba kasita tekigudde ku nze anti Omuganda wagambira nti gwe kitaliiridde nnyina yagamba nti linda bukye olwaleero bawambye Ssaabasajja Kabaka enkya bagenda kukwata gwe oba mukadde wo ani anaamulwanirira.